agulumizibwe nga atenderezibwe nga awenga ekitiibwa muwanga gunaga musinze nga munenezaako nga weewaawo weewaawo mukwano gyebaleko egy'obuweereza egy'obulya emmere n'obwa mwoyo ansabe etonda ddunda akuwa ekyosinga okwagala mu mmeeme eyo weewaawo olota rainbow kyeki rainbow ye musoke jjajjaffe musoke yakweyoleka jjajjaffe musoke yakweyoleka tegeera jjajjaawo kikye yeetaaga tegeera jjajjaawo oyinza okusanga nga yeetaaga ensumbi ye ey'amazzi weewaawo jjajjaffe musoke yaleeta bino wamanga yaleeta okuba ng'olumwa mu ndira ng'endira zikuluma ng'oli mukyala mu nseke okugenda mu periods ekintu nekikunyoola ekyo kyetuyita ekigalanga yadde kale kitudde mu bitundu bingi era sitere ne jjajjaffe musoke akireeta yaleetera abakyala okulwa mu nsonga n'ogenda mu periods zo nga tovaamu n'olwamu wiiki n'olwamu webityo naye nga toli ku famire naye ng'olwamu jjajjaffe musoke waleetera abakyala okubanga leero ogenda mu periods zo enkya n'otagendamu jjajjaffe musoke jjajjaffe musoke abuuza n'ezzadde nno kubanga yenna nnyini musaayi kasita wabaawo ng'akubanja nga tomutegeera weewaawo mukwano tegeera jjajjaawo musabe otegeere ki kyabanja sisobola kugamba nti akubanja kino oba kiri kubanga jjajja akweyoleka bweyoleka otere omutegeere kati gwe kennyini musabe otegeere ki kyakubanja oyinza okusanga nga yeetaaga nsumbi oyinza okusanga ng'onywanywanya amazzi ng'enkalamata ekuluma ebintu ng'ebyo anti musoke muzingoonya simba waggulu singa waliyo amazzi singa anywako musoke muzingoonya simba waggulu tisinga waliyo amazzi singa anywako musoke muzingoonya bwasimba ku ttaka weewaawo tonda abajjajjaffe akumpeere kyosinga okwagala kayimba sikamanyi bulungi naye nga yabeera jjajjaffe musoke onansonyiwa okujja bwe nti embadde mu byange ate wendabidde komenti yo weewaawo beera bulungi.